Kwa wabuzi wa taxi mchitundu chino, taxi ya kuzaa Kabenje. Yaba deva Fort Potro ngegenda Kagadi ate ole yaba deye tisibi mnyanja. Yaba deva Musudani ya Maserengeta ngegenda Mugwangali ya Rwanda. Abera bideko na agawe baga matumbuwa walole. Yamulemeredde watu na ingiri ya taxi wabadde juda basabaze era weza weredde sawa satu weze chilo nga chikaka sidu antu abantu kumi na mukaga nga bamaze okusogwe nkomerero. Okusinzira ku batuuze mu kifo kino wabadde obubenje bungi nga kino kyetaayo ebibuuzo bingi ku nkozesa y'enguudo era olayira abamu ku batuuze beekalakaasizza olw'obubenje obususa mu kitundu kino. Abasirikale okuva ku poliisi enkulu ye Kagadi baatuuse mu kifo kino ne bagumbulwa n'amasasi. William Kugonza yetu mushabe mukundane abera biddeko na aga abaga mantu mvuso wa rode yali saka benje kikwera kiremeri rutsuba keija ni kwera mu bantu abaire mu taxi kaende saa has been to get amsa hiyo abantu bafire itura government tena ne chekuya accident bino gije ruwe bajyo na hati saitan busaho echabire chukuya abantu baitu motoka fere babyamire Chausa asimu ya mkuba wa basi agama antipolisa ludo kutuka mchifo chino ngoboli yao wamu kubasaba ze bani wade wa taasibuwa. I'm very much annoyed with Uganda police force. As where I am standing now where we are, yesterday an accident occurred at around 7 p.m. up to now there is no any signpost from Mohoro side, no signpost Sendi wa district ya Kagadi Yosia Ndiwami asebe bakulire byengudo kubako ne kibakulire kifo kino kubanga kifo sekatiro era bakwesa olugudo runo n'obulambo abantu bangi bugendeddemu. We had two roads. There was in the sharp corner, there was a road in the left and road in the right, and in between there was that kind of a heap dividing the two roads. We expected during the tarmac that if these two roads would be provided for, unfortunately it was not. It's my prayer. I was talking with Yundra this morning that there is a serious need to redesign this road so that this existing road remains keep left from Muzizi, but another road keep left from Mboro. Abamu ku b'enganda z'abafu bakungande ku ddwaliro ye Kagadi okufuna ebisigalire by'abantu baabwe bawanjagidde gavumenti ebireko ne kyekola ku luguudo luno. Chatabara mrambo kwa mgenzi wange ona ikuwa kweta enu rekasaiji kagabu songoza kanya kuwa ina abga taxi enchi mazi ya kukwerwa mhara wange kubanza Joyce kani nagwa mu accident ekimotoka eche kia kurana nike kirukire kuli kia tomera enu bawe ni baruga kuzika saidi za kutipoti. Mwalipota ya polisi ya biduka ifurumizidora ya kishitewe cha polisi na guru. Omogozo wa polisi ya biduka mwayo kukananura ategeweza ntakari njekano. Kavude kudereva wa alore okole mirirua okuwete kona. Echale sebu no uvenje mwike weteo emuli nekano kenjo kideka kajo okuvuga endima okuvuga noisa speed je wandu badenga okugiramu chabulabe ate kibinyo ate n'okuyisiza ekimama oba okuvugisa ekimama waliwo bano abavuga ku makubo nga bayisa bwe baagala. Kananula alabudde abagoba b'ebidduka abajemera amateeka g'oku nguudo baagamba nti bwe basinze okuvaako obubenje. Tusaba abo bonna ng'oli mu kuvuga essimu gyesonyiwe buli bw'ovuga nga oyagala kukwata essimu kubanga buli muvuzi yenna ku kidduka kyonna buli kitundu kyokyona ku mubiri kiba kiyina kubanga kivuga naddala obwongo kati buli bw'obanga ovuga ate ng'okwata mpasimu abamu bawatsapimba kyabalabe nnyo
bojanga mwaka kunkutandika obwenje bungi butuzo bulamu baba na Uganda na sabiti wedde parliament yetu sono kuise biragire bijja era bagwa bibiduka okusobola kendezo obwenje buno Uganda the complementary group of Bakuletende East African Khalifa Haruna Abdullah Islamic State Imam Ulaila the concert live Gabini Mutano Agassi Kumi Pira Miru Mesatu Kuskai Blue Sente Kawempe Gabini Kidu Kama Imbi Wabu Islamu Hukubi Tanzania Kenya DRC Ne Uganda Hukuli Hassan Gaddafi Ahumada Ibrahim Swaba Kasumba Lumansi Adilisa Nusula Bakalifa Ne Bakalifati Abakumi Mama Tari Unamu Kwanga Ne Basheka Amanyi, emili yangu sawa mkaganga jikula uo Etali ni mugene terabo Hoki ingina mtuwala gumo VIP mtuwala emili VIP mtuwala etano Hatemeza ya mtuwala etano Walahi milahi talahi Nanuka gina kwa matali genjini Nabiwagidua .com/Bureau Mirage Tiles City Cobra Confine International Hamza Garaja Nesalam TV NIPON TV Chano, wele kutukubelira Obungi bw'abavubuka baffe